Emboozi obukulu Alimpa Ronald olunaku olwajjo twadde n'emboozi maama we yavuddeyo nasobola okuba ate nga yeekubidde omulanga. Waliwo akatambi akalinkinze ke twafunyeeko nga bafunye obutakkaanya Alimpa Ronald ne maama we. Alimpa Ronald agamba nti maama we abadde amulyako ssente nga omanyi nti Alimpa yafuna akabenje kati ndowooza agenda mu mwezi nga mulamba era ndowooza guweze n'ennaku ezigwamu bwe zityo. Kati yafunye obutakkaanya ne maama we mu katambi ako ke mwasobodde okuba ate nga mwafunyeeko. Era akatambi ebigambo byabadde si biwomu wadde n'akamu. Maama wa Alimpa ng'agamba bw'ati. Mukazi we n'enazaala we n'essazaala we batugobye mu ddwaliro jjukira mbadde mu kyalo nga yangoba kati ennaku ezo nanneegayira maama jangu nabo ne bannemerako genda ziramu n'enninnya n'enzije akati bwe ntuuka ewaka nayisiŋŋanya n'omukazi nali ku piki nga mulaba yava mu ddwaliro nazaala ng'entuuma aleese eyenjaga kati bwe ntuukawo omuwala yandaba bubi nnyo nti y'omuwala tatwagalawo yandaba bubi nnyo era okuba olina gyemirembe ne gimuggwako ne gyeyongera ate nagenda okujja nga Teddy naye bamugoba maama Teddy nga naye bamugoba kati twatuuseewo omukyala ndowooza nenazaala ndowooza balina ennyunga yaabwe gye bayunze. Okitegedde maama wa Alimpa ng'atubuulira ensonga ezo akatambi ako ffe twakafunyeeko ng'alaga nti omwana yamugobye olw'ensonga nti asibyangu. Alimpa Ronald agamba nti ensonga zino za famire nga bwe ziri sooka obyewuliryeko omulwadde twamutuukiridde twamufunyeeko omukulu Alimpa. Alimpa Ronald tutandikire wano ono yomukuba akawonawo kabenje akalidde kabusawulira nagawulidde naye amawulire ago si matuufu. Ensonga lwaki si matuufu twali wano ne mami netuteesa ku nsonga ndala aideni ate amawulire ge nawulidde nga malala naŋŋamba ebyo si byange mpozi nga babifojinze eyo sinzi nga wano mu ddwaliro twaliwo 5 kati nenteesa ababiri bagende nsigazeewo 2 then tube nga tusigaddewo 3 nebuli abajanjabi babadde abajanjabi yonna nze nga ndi wakutaano ekintu ekyo natula nenkirowoozaamu nendaba nga kale kati mbadde ngenda mponaawona kati bwe ngenze nga mponaawona nenteesa kubanga kati luli nali situula nga sisobola kweriisa nga bandiisa buliisa kale nsobola okweriisa n'okwetuuza nsobola okwetuuza kale nenteesa neŋŋamba nti ababiri badde waka tibinagamba ababiri bagende kati mama ye n'ateesa ono ne muganda wange bo bagende ye ne mama basigalewo ne mama ono omulala omuto kati nze ne mbagamba nedda ono mukyala wange yaba asigalawo ne muto wange ono muganda wange goreti. Okitegedde Alimpa Ronald mama yategeezezza nti omwana ono Alimpa bamuleetera enjaga bali bassezaala ne bannazaala abaasigalawo kye bamukola okumuleetera enjaga yamuviiriddeko n'okuba ate ng'atabuka bubi nnyo n'atabuka ne maama we. Alimpa Ronald ye agamba nti obuzibu buva ku ki? Maama wa Alimpa naye yagoba taata we ng'ali mu ddwaliro obuzibu buva ensonga zikyali nnene naye ng'Alimpa agambye naye ali ku nsonga ayina ozimalako. Kati guno omulundi guno omulala kati twabadde tuli awo nga kiri twakiteesa doredi ekyagaana tubadde tukozesa ssente naye nga siga nti oba waliwo azireeta ssente ze tukozesa za maama fiina zadda tuwa mpozi n'abantu abalala ssente ze baba batuwadde engeri gye tubadde tukozesaamu ssente naye ngeri olaba nga zidduka nnyo kati nenteesa bwe tutyo ne tuteesa bwe tutyo eri wiiki kati nekigaana kati bwe kyagaana jesi kati twali tuli wano nga tunyumya twali tunyumya wano eno nga tunyumya twali wano nga tunyumisana nga tunyumya awo tutandika ne tunyumya emboozi awo nagamba kale kati kugwa kwa accident nalaba nga taata wajja taata we yakeerawo n'atuukawo nagamba naye ne bwe wandifudde sandikuwaddeyo eyo mbakitaawo konze naawe leka walimpaddeyo bali baba balina okuntwala ne banziba kyange nagamba ali sisobola kuwaayo ne mugamba naye wadde wali tosobola kumpaayo naye njagala eri mu ddwaliro eni Mulago gye twali bwe nagwa ku accident taata yasooka okunsokako maama yajja nga wayiseewo ennaku 2 kakati taata yansookako era nampaawo ne ku ssente koolo kati koolo ne bwe twali tuva Mulago era yaliwo ne bataata abalala waliwo bataata bange 3 ne taata wange bataata 4 kati koolo ne bajjawo awo era musasa geeyo y'okunteekako bantekeko eddagala oba banfulumya eddwaliro onawona nga webali kati bwe baali bafuluma maama n'avuma taata wange bubi nnyo. Okitegedde obuzibu bwe baava
maama wa Alimpa gwe bagobye naye yavuma taata we bubi nnyo mu ddwaliro mbu n'amuswaza omulwadde nga bwe yali. Alimpa agamba bikyali wano. Abaana wano biki n'amuvuma bubi nnyo nnyo ne bano batata Kalido bonna n'abavuma n'abagoba mu ddwaliro n'abagamba kati tumututte naye temutugobeera biki kati ne tutula mu mmotoka nze nali sibiwulira kati ne banteeka mu ambulance. Bwe banteeka mu ambulance ne tutulamu nze mu ambulance ne banneebasaamu nze ne maama ne mukyala wange ne mama Teddy kati naddamu kati bwe twali awo mu mmotoka n'anyumizaawo mama Teddy nange ngamba tata wazze mu ddwaliro so kati yefuula kufaako biki nangambaawo muvumye ekisimugambye mbavumye bonna mbakalekaniza binensirika ntujja ne tutuuka waneeno. Kati taata yagezaako okunnoonya n'akuba ku ssimu. Taata yakuba ku ssimu ng'akuba ku ssimu ya mama Teddy. Oli maama omuto kati ng'ayagala kumanya eno eddwaliro gye tuli ne bamukweka eddwaliro. Kati nabawulira wano nga banyumya sebo abadde ali mukuba ssimu ayagala tumugambe eddwaliro gye tuli. Sebo kati alaga amunoonya naye luli ne bamugana kati oba taata yakola magezi ki n'ayiiya n'ajja waneeno. Ogwo omulundi ogwasooka bwe yatuuka waneeno maama yamugaana okuyingira muno okunda. Maama yafuluma omulyango n'ayimirira omulyango ate nga nno omusunguwavu n'atandika okumugamba ebigambo kale nga bingi nnyo nga tebisaana mu ddwaliro. Kati taata n'atambula n'agenda. Ajuzi wano bwe twali tunyuma namugambye naye toddamu ate nsaba oleme kuddamu gaana ku taata kubanga ye taata wange eri gye banziika eri kyekika kyange eri ewaffe. Naŋŋamba kyogamba ffe byetukujjanjabye tebimala kyogamba ffe tetumala kati bw'oba oyagala taatawo kale katugende kitaawo ajja kujjanjabe ne mukazi wo. Oba oyagala kitaawo kale ffe katugende kitaawo ajja kujjanjabe bw'obanga kitaawo gw'oyagala. Okitegedde obuzibu bwa taata ne maama kati omwana Alimpa buyingiddemu agobye maama wamugambye enviira mu ddwaliro olw'ensonga nti taata naawe wamugoba mu ddwaliro. Olunaku olwajjo maama wa Alimpa mu katambi kwe twafunye byabadde bwe bituwulira. Mwana mumuleetere enjaga abasawo ne baguma nze mutuuleko ewaka abaana aginywa nga yalupa naye kati ensirika netuvaako kati nakubira omuwala oba yamugamba biki omuwala buli kyebamugamba nga ng'ayozaamu buli kyamugamba ng'ayozaamu nalyoka agamba loni nze nkubye essimu neŋŋamba maama wa Naalu mbu Naalu ajja kufiira muleeba ng'azaala era Naalu tasobola kubeera naye Ronald ajja kufa bufi era bane kugambye gwe Ronald yatusiiriza nanjala yaganye okugula emmere naye nga ffe tetumanyi nti okitegedde. Maama wa Alimpa akyayogera agamba nti ekyamugobezeza atugambye nti yagenze. Ngamba nti ate bwe mba ŋŋenda ne mama Teddy naye mutwala kitaawo ajja kujjanjabe ne mukazi we nzikale omwana n'agenda bulungi. Kati maama we nawulidde ebyo ebintu waliwo eyabiŋŋambye buno alina wabiwulidde ne mukubira essimu maama naŋŋamba yeetanaba byogerako era ye tasobola byogera. Ebyo babigasegase nga bino bye batoogeza amaloboozi. Mu maloboozi kyaleka bagagasegase naŋŋamba nze sisobola kugenda ku midiya. Okitegedde Alimpa abyegaana mbu ebigambo si bibye maama we si bibye. Bw'owulira emboozi Alimpa nga bw'agyogera kiraga nti Alimpa yagobye olw'obusungu nti naye maama wa Alimpa yaswaza nnyo taata we ng'ali ku ddwaliro. Ensonga ozitegedde. Omukulu Alimpa lusuku lwa seminti.